Abalangira n'Abambejja, bassebo ne bassebo, bassebo bazzukulu ba Bassekabaka, Mbejja Ndagire Tajooba, bannange mujja ku kunsonyiwa vidiyo yange, audio yange eyasembayo. Abasinga mubadde beeraliikirivu ate sadda kwongera kubagamba kiki ekiriwo. Nina mbadde nninda n'okwetegereza n'okwongera okukola mu kasirise nga siyogedde. Ekindeese kwe kubagamba nti bbaffe mulamu, mulamu. N'ekirala ekindeese okubannyonnyola lwaki mulina okweraliikirira ate muleme kulowooza nti nno bye mbagamba bya bulimba. Waliwo akawulire akafulumidde e Namibia. Ako nako mugenda kugamba nti mugenda kukakasa nti ddala Kabaka ajjanjaba obulwadde bw'omutwe era mulalu. Akafulumidde mu mpapula z'e Namibia, tumaze okutegeezebwako nti waliwo ba MP aba Uganda abaagenze e Namibia be baatadde article eyo mu mawulire ago. Ba MP era batugambye nti ba MP abo bali ku opposition, be bagenze e Namibia ne bafuna amawulire ne bakuba akawandiiko ako ne bakateeka mu mawulire oluvannyuma olw'okuba nti nno nafulumya akatambi ako ak'eddakiika 3 akaali akanyamiza ennyo. Abaganda nze siyinza kubalimba, nazaalibwa mu Buganda, mwe nakulira nenjolebwa mu Buganda. Mu Amerika najja ndi mukazi mukulu nga natera nakuzzukuza baana, n'olwekyo sina kye mbagamba kya bulimba. Kaakati ggwe bw'oba ogamba nti ddala kituufu, lwaki mwatumye ba MP bammwe mikwano gy'Amayega ne bagenda bakuba mu mawulire Namibia article? Mwegendereze, kino ekintu kigazi. Mayega alina ssente ku finger tips, ku ntoli alina, Muganda aziyita ntoli. Mayega alina ssente ku ntoli. Kati yapakidde abatutte article mu mawulire g'e Namibia era okukakkanya abantu. Ekirala njagala kubabuuza, Mayega yagamba nti abasawo abajjanjaba Kabaka Bajamani, era Abajamani abo be bamujjanjabira mu ddungu mu kibira e Namibia. Kakati munnammwe mulowooze, abaana nsaba mubayigirize amagezi ag'okufumiitiriza, kubanga gano amagezi ag'okukwata n'okinyweza si magezi. Olina okulowooza ne weerowooleza. Mwerowooleze, Kabaka bw'aba nga ajjanjabwa Germany, nga n'omusawo y'omu alinayo eddwaliro eddala e Germany, lwaki teyamuteeka Germany n'amukwata n'amutwala Namibia mu kibira eri amateeka amayabayaba agatajja kumukkiriza, agatajja kumulingiriza nnyo ng'alina by'akola Ssaabasajja Kabaka? Bannange Abaganda, nzize kubannyonnyola. Waliwo n'abalangira abamu be bagambye abagenda batandika okumetta Kasujju enziro. Kasujju kitongole mu Bwakabaka bwa Buganda. Kasujju oyo bw'avaawo wadda Kasujju omulala, era emirimu gya Kasujju mitongole. Era oyo akugamba nti Kasujju tasumika Kabaka, tasumikira Kabaka, talabanga, ndowooza talabanga ku Kasujju ng'asumika mikolo gyaliwo mu 93. Giri ku mawulire, giri ku intaneti, giri everywhere, Kasujju ng'asumika Kabaka. Kakati ate oli okuva eri okugamba abalangira n'Abambejja Kasujju tasumikira Kabaka, Kasujju ajja abalangira ne bamutuma. Teri mulangira atuma Kasujju, taliiyo. Teri Kasujju jajja balangira kumutuma, ekyo nakyo kya bulimba. Nnyongedde ekirala, twagambye tujja kuddangamu kigambo ku kigambo. Kakati kyembadde mbanyonnyola, omuntu olina amalwaliro abiri, ono obadde omujjanjabira Germany, ate obulwadde bwennyini gw'obujjanjaba nga bwe batugamba, lwaki ate omujja wano e Germany okumpi, ate omutwala e Namibia mu ddungu mu kibira nti gy'abajjanjabirwa? Kabaka teyeetaaga kubeera mu ddungu na mu kibira Namibia. Ekirala, Kabaka wa Buganda bw'aba anaatambula okugenda okujjanjabibwa, Edda baabatwalanga essese singa Kabaka afuna obukosefu. Edda baabatwalanga ewoowe oba oyo wessiga nkali Kabaka bwe yabanga alwalidde ddala nnyo, era oyo naye wangeye n'abasiige baabwe. Kakati ngenda kubabuuza, Ssaabasajja Kabaka bwe yabeeranga omukosefu, olukiiko lw'Abaganda abataka b'obusolya baatuulanga era ne bakkaanya era ne bawa Kasujja ebiragiro, era baasookanga ne bagenda ne balaba Kabaka waabwe w'anaabeera. Kati njagala okubuuza kino ekingalangwa ki Mayega. Mayega, olukiiko lw'abutaka abataka b'obusolya lwatuula, ani yalukubiriza? Era ani yakulagira nti okwate Ssaabasajja Kabaka omukwate nga ttampeko, omukwate omutwale mu bibira mu ddungu e Namibia? Ffe tumanyi abantu abazze batemula abantu ab'ebitiibwa bye bakola. Eyo yali chano yakugenda kutemulira Kabaka Namibia, mugambe nti yalwaliddeyo pneumonia, twakuumye bubi. Kabaka ajjanjabirwa e Germany, alina n'abasawo b'e Bungereza. Lwaki mumujja e Bungereza, mumujja e Germany, ate ne mutwala e Namibia mu bibira mu nsiko? Ekirala kye ŋŋenda okubuuza Mayega, bambejja ki abaatuula ne bakkaanya otwale mwannyinaabwe eyo? Bannaalinnya ba Buganda ki abaatuula ne bakkaanya mu lukiiko lwa bannaalinnya lwokgalira e Kasubi, kubanga lutuula Kasubi waluggala? Ani yakuwa obuyinza okutwala Kabaka waffe, omutwale nga atwala ekikopo kya ggama? Kabaka wa Buganda wannono asikira mikolo, asikira mikolo, asikira emizimu egiri organized. Buli omu abamanyi nti ono yaziikibwa, yateekebwa wano, ono ali wano, ono ali wano, ono ali wano. Kabaka wa Buganda akolebwako nnono z'Abaganda. Wayita Kasujja, wayogera naani ne mukkaanya? Ssebo nno nkulabula, Kabaka wa Buganda tebamukwata bukwasi ne bamutwala nga batwala tampeko. Mpozi wamugamba famire ye, abaana be bamanyi ebimuliko. Kabaka waffe wa Baganda, si wa famire ye. Kabaka si wa baana be. Kabaka yali kabaka nga tannazaala na baana. Okiwulira ssebo? Mu 69 lwe yabikka akabugo nga tannaba nakookolima n'abeera Kabaka w'Abaganda. N'olwekyo tetwagala kutumanyiira Mayega. Otuuse okwagala okuttira Kabaka waffe mu buwaŋŋanguse, ekyo nze sikirumamu. Abalangira abankyawa abakola kimwe mumanyi essente eziri ku social media temuzimanyi bungi. Kati twabatadde ku defensive. Mayiga, twakutadde ku defensive. Ani yasasula miliyoni dola ekumira Kabaka eyo? Ani yagisasula? Tubuulire. Ate ani yamusasulira okutambula okutuuka eyo? Lwaki mwasalawo nebbanga lyabamalayo nga gwe Mayiga totuula nga gamba Baganda nti Kabaka amutwala amale omwaka mulamba mu ddungu e Namibia mu kibira? Talina rediyo, talina TV, talina ssimu nti aconnectinge ne nature. Kabaka w'Abaganda tumaze wano okukuba kerere mu abalala baŋŋambye nti ate lwaki wabadde emotional nnyo. Bannange, omuntu bw'oba omulumwa oba omulumwa. Abamu Kabaka mumulengera eri mu mataawo, mwebale nnyo, ng'ataddeko engule ne musanyuka nnyo. Naye ate Kabaka ayina abantu mikwano gye, ayina abantu baganda be, ayina obuzaale ku buli Muganda. Ate Abaganda bonna tumulinako omukwano, tetugulina ku Mayiga. Aa, Mayiga, awo okola ensobi okulowooza nti abantu bwe bajja nga oli mupakasi wa Kabaka omukolera, oba omupakasi w'Abaganda obakolera, nolowooza nti nno Abaganda baagala ggwe. Abaganda baagala Kabaka waabwe, si ggwe. Abaganda baagala bwakabaka. Mayiga, ne bw'ofuluma olwaleero ne wadda katikkiro omulala, Buganda tegenda kukyukako kukwejjusa. Teri agenda kukwejjusa, Mayiga, okubeera mu lukwe olutta Ssaabasajja Kabaka. Bannange, oli kabaka mulamba ne bakutwala mu kibira. Mayiga ne mulimba nti kabaka ono yali agenda kukyalira Kabaka Weeri, ekitabangawo. Ne Kabaka Weeri tamanyi Luzungu. Kabaka Weeri gwe mugamba nti gwe yakyalira tamanyi na Luzungu, bayogera mu lulimi ki? Tamumanyi nakumanya, tamanyi nakumanya nti mwamutwalira omugenyi. Ekyo kyemwakola, mulowooze temuyinza okuwamba kabaka mumukweke mu bibira e Namibia, kikyamu. Bannange Abaganda, sijja kulandagga nnyo, kantuuke wano. Oluvannyuma lw'ebyo byonna bye mwawulidde n'akatambi nga ndimu ennyamivu nnyo, bano basazeewo okukkirizaako ku bantu be baagadde bagende balabe kabaka ne basalamu, kubanga kabaka bukyanga agenda eyo, bukyanga batandika tutandika munoonya, teri mwana we yali amulabye, ne mukazi we tamulabanga, teri mulangira yali amutuuseeko, omulangira ng'avudde Buganda, teri mutaka yamuli amulabye, neye empala kitale Mayiga tamanyi na kabaka waali. Tewali muntu yagenda kulaba kabaka we bamutwala. Musajja wattu yatuukayo nabwa namunigina, bamutuusa eri nga mu kopi, tebamutwala nga kabaka. Era nabemugamba nti yakyalira kabaka munne, teriyo na kabaka munne amanyi nti gyali eyo. Fe abaleekaanye, abakubye enduulu, mwe mbeebaza nnyo. Abaana abavubuka abali ku media, mwebale nnyo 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 nnyo. Temujjanga okwo okulwanirira kabaka waffe. Abafere b'Emmengo, Buganda Land Board erwana ne kabaka, baagalawo oyo anaasobola okutegeeragana nabo, ye ng'akkiriza bukkiriza buli kye baagala okukola. Buganda Land Board erwanagana ne Kabaka Muwenda Mutebi. Ekirala njagala kubagamba kyebatabagamba nti kabaka, bagambye nti kabaka mulalu. Kabaka si mulalu. Ssekabaka Muteesa yakwatanga n'emmotoka yekka, naye evuga yekka, n'agenda alambula ebintu n'alaba nti tebamulimba. Ebyo Ssaabasajja Kabaka bye yakola, okugenda e Mulungo, okugenda e Nakiwogo, okugenda e Katosi, okugenda n'alambula. Kabaka yennyini mu Buganda agenda mu baweesi b'eŋŋoma n'abalagira ne bamukolera eŋŋoma. Eŋŋoma eyo gy'atuuma erinnya oly'omumbejja omu mu Buganda gw'aba ayagala. Eŋŋoma enkazi sijja gyogera. Kabaka ekintu kyagenda okulaba abagoma kituufu, bakabaka bonna bakikoze mu Buganda. Kakati awo webagambye nti kabaka mulalu kubanga yava mu lubiri n'agenda e Nakiwogo n'atambula nga tabagambye, n'agenda ku mwalo ewa guno omwalo omulala gye yagenda, waliwo gye yagenda awo mu biseera omwaka oguwedde, nti ebyo byonna byonna kabaka bye yakola ekiraga mulalu. Yabikola kubanga mutunda, ayagala kumanya wa we mwatunda, wa we bataatunda. Era bakabaka bonna ebyo babikoze. Batugamba ne Kabaka Mwanga yaddukanga ku bakongozzi be ab'embogo n'atambula yekka n'agenda atuula ku mayinja gemulaba essalaama emunyonyo, n'afuna okulowooza, omuzungu kwayita meditation. Kale ngenda kukoma awo, muleme kulowooza nti Ssaabasajja Kabaka ddala ajjanjabibwa bujjanjabibwa. Luno olukwe luwanvu nnyo nnyo nnyo, luli ku ttaka lya Buganda, luli ku kuba nti agaanye ebintu ebimu okubikkiriza, luli ku kuba nti Mayiga yeetaaga obuyinza obusingawo, buli mu kuba nti n'omukolooni akyalondoola obwakabaka bwa Buganda. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okumpuliriza. Mukama abakuume. Naye tugenda, ebirala tetujjanga kubyogera, tujja kukola mu kasirise okutuuka lwe tunaamala okuggya Ssaabasajja Kabaka mu busibe obugenderere, mu busibe omuzungu bwayita obwa chemical warfare gye baweejinze against Kabaka Mutebi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, Mukama abakuume. Nyongera mbadde njagala okwongerako ku kino, wadde nga mbadde nkyerabidde. nti memba parliament eyagenze omu kuba abagendedde mu gurupu y'opposition e Namibia, kyesimanyi kyabatutte, naye kubo kwabavuddeko omu eyagenze n'ateeka eyo article efulumidde mu mawulire g'e Namibia. Oyo MP omu yagenze n'ateekayo article eyo era ng'agenderera okulaba nga alwanirira Katikkiro Charles Peter Mayiga, David Wasajja, Agnes Nabaloga Nabalamba ne bannaabwe be bakolagana nabo ne Charles Peter Mayiga nga bagezaako okusirisa abantu. Mpozi n'ekirala mpulidde nti waliwo ekikyuseeko eky'essimu, batugambye nti nakyo bakikyusizza. Katusuubire nti Kabaka banamuwa ne ku TV, kubanga bukyanga agenda eyo talabanga ku TV, talina TV. Kabaka omulambo ow'Abaganda n'abeera mu bulamu bwe butyo, talina TV, talina ssimu, talina leediyo, wabula alina okuwuliriza ensolo bwe zikaaba, ebinyonyi mu miti. Ebyo tebibangako, ebyo tebibangawo mu Buganda. Mayiga leka kufufuggaza Kabaka waffe. Kabaka wa Buganda tasobya, takola nsobi, kubanga Kabaka waffe Abaganda ffe tuyimirirawo. Katikkiro yenna talina buyinza bufulumya Kabaka kumutwala nti amututte kujjanjabibwa ng'Abaganda tebamanyi. Abakulu b'obusolya tebatudde kuteesa kukkaanya, olukiiko lwa Nnaalinnya lw'Abannaalinnya terutudde. Abalangira n'Abambejja bassebo, mwe bwenna Bannaalinnya tubasaba mugende e Kasubi muteekewo olunaku mukiike, muteeseeko ku nsonga zino, mumanye ebintu bwe bitambula. Ezivaamu omukulu zangaala. Omumbejja Geetu mulwadde ddala. Kati Omumbejja Namikka, ssebo yita Abambejja mutuule muteese ku nsonga zino, muleke kusirika busirisi. Bino si bya bufuzi, bino biri Mmengo, bino si bya gavumenti ya wakati, bino ebintu biri Mmengo. Abo baatunda ttaka lya Kabaka okusasula akakadde okumusibira e Namibia. Abo baatunda ttaka lya Kabaka okufuna essente basasule akakadde e Namibia akadoola, basale n'okubaganya nobaga mukumire eno omwaka mulamba. Temujja kutusiruwaza, ffe tetuli basiru. Temulowooza tujja kusiruwala, nno tetujja kuzeereera. Tulina okununulayo Kabaka, tulina okumuggyayo. Mukamwaga Mayiga k'oyagale k'ogaane, buli wamu kino ekya Kabaka kijja kutuuka. Kyenkuddamu tajuuba yajuubye, kino kijja kutuuka buli wamu okutuuka nga Kabaka waffe afunye eddembe lye ery'obwebange ng'omuntu.